mukama yebaziwe tebaza Katonda buli kimu kitambula bulungi e Kagwara eno ku mwalo iya buli kimu kitambula Katonda ali naffe omulimu gwa Katonda gutambula twafunyemuko ebintu ebitali byangu twasanze nga sinkalu amazzi gamu nnyo teganyweka tosobola kuganywa naye era tusigale tuyimiridde nga Katonda ali naffe Katonda tuli mu kusibayo stage tujja kuba tubalaga buli kimu tuli mu kusibayo stage enkya omulimu gwa Katonda gutandike tukkiriza okuvuba abantu bangi nnyo okusinziira nga bwetulaba ekitundu bwe kiba kifaanana kyekituwa ekyokukola abantu bangi bagenda kuderi Katonda ya buli kimu kitambula bulungi ebyennyanja tubirya tweyagala ekyaddala Katonda ali naffe ate n'ekigendererwa kyaffe eky'omwoyo tukiraba tuli focused tulina we tuva tetulina we tudda naddala ku ky'okulokola abantu tawerabira okutusiponsalinga tulyana ennaku nnyingi nga namazzi tetuganywa teganyweka galimu omunnyo buli kimu kyakugula yes ennamba z'essimu ziri awo tawerabira okutuwagira mu njiri eno teekamu ensigo yo engeri mwaka gye gwakatandika tojja kubulwa makungula amina.